Muli mutya baganda bange? Kansubire muli bulungi, nange gyendi. Byabakama, watusabye emikono emeka? Nkyakuliko gwe walumbe. Byabakama, watusabye emikono emeka? Tugenda kuweerako n'amagulu woba ogaagala. Tugenda kucollectinga buli kimu kyoyagala tukikuwe. Kati gwokole era mu bwongo obwo n'omutwe gwo ogwo omunene, okoleremu era mu obwo bugalubindi, olugezigezi lw'okulunga ku kalulu kano. Ogenda tulaba kimafiya, okitegedde? Byabakama, ogenda kutulaba kimafiya gwe. Byabakama, kasooke nkugambe gwe Byabakama, tolowooza nti bino ebintu tubyogerako bwogezi ne tubeerekawo. Tubadde twogera, twogedde, tukooye. Kati esaawa yabikola, esaawa yabikolwa. Ebyo byonna mugezeko kulaba nga His Excellence tabeera nominated. Amaanyi tebagazza mu bantu, kubanga mukimanyi bumanya mweyisayise ne kadrone kamwe. Mwe tugenda tulaba kimafiya ng'amaanyi gatuddidde. Agenda kuba yeekanaakana ne kakono. Temulina kye mugenda kuddamu kutugamba. Ate yatugamba nti nga 23 obuyinza bwe bumukwasibwa, naye abutukwasiza nga ffe abantu. Tewabaddewo okusitula ekigere ng'agenda okuwamba omwana w'omuntu, ng'agenda okuwamba omunauganda. Bwe bwobuyinza bwe muli mu kutya essaawa zino, muli mu kutya mumwebyeredde byeredde. Naye nakutegeezeza, naye kugamba gwerema muteeka ku ballot paper, otulabe ekimafiya, okitegedde? Tugenda kucollectinga byonna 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 ebyekwasa omubitaddewo biyitirivu. Naye munaakyusa ekifo kye mugenda okulangiriramu results, fe tetuzeetaaga. Fe abagenda okumwerangirira, kubanga tukimanyi Uganda yabakowa bintu mmwe. Uganda eyagala kuba sisema busisemi mwe. Bwe yabagamba, ndi wano okutegeeza, twogedde nnyo ekimala, tukooye, okitegedde? Fe tetwakulanga bano abaana betukoleramu. Fe twakulanga ensi etuyuzaayuzizza. Twakula tulaba mundu, emmundu zibeera mu bantu. Twakula tulaba bijambiya, abantu kwetematema. Twakula nga tulaba abazadde baffe oba abantu abalwanagana buli kaseera. Kana tulina kirungi kye tulabye mu nsi yaffe okugjako ennaku n'amaziga, okugjako obukoowu n'ennugu n'effutwa abantu gye bakola ku bannaabwe? Fe tetulina kirungi kye tulabye mu ggwanga lyattu Uganda okugjako okuba nga tutulugunyizibwa ng'abannansi, ng'abaana abato. Kati gwe olowooza emitima gye tulina kiki? Olowooza tulina mitima ki? Tegiri different, tegiri different ku baana be mwatta mu north, tegiri different ku bantu bemusse, tegiri different ku baŋŋanda zaffe, batata baffe, bazadde baffe, bajjajjaffe bemusse. Bisajja mmwe, gyemitima kati gye tuyina. Fe tetukyalina mitima, wabula tulina bitimatima. Byabakama, ndi wano okutegeeza, emitima esaawa zino, agatimatima ge tulina gagenda kukukolako nga obuyinza bwe bulagira. Gwekola era olema muteeka ku ballot paper. Nakugambye, without His Excellency's name on the ballot paper, there is no election. Akalulu we kagenda okukoma, lusajja, akalulu we kagenda okukoma. Fe tetugenda kuddamu kulonda, tewagenda kuddamu kubeerawo kulonda nga tutadde His Excellency's name ku ballot paper. Not anymore. Tugenda okukkiriza kakono okuddamu tufutubbalako. Not anymore okukkiriza kakono okuddamu otufuga. Not anymore. Tugenda okukkiriza omusirikale oba omujasi oba omunyarwanda oba omutuusi yenna okukuba munauganda oluyi ne tumuleka. Not anymore. Wetugenda okukkiriza ennaku gye tulabidde mu gavumenti ya kakono okutuddamu tuluma. Nakugambye, wakiri Uganda tugenda givuunika efuuke nga Libya. Wakiri Uganda tujja givuunika ebeere nga eddungu. Wakiri Uganda tujja givuunika ebeere nga Congo. Tetugenda kukkiriza, not anymore. Banange, mutulidde, mutumazeewo. Kiki ekirala kye mutuwetaaza? Mulidde obwongo bwaffe, mutulidde mentally, physical, emotionally. Twafuuka pataputa. Tetukyalina kyetuyina, tetukyalina kyetweguya naffe, tetukyalina kyetweguya naffe, tetukyalina kyetuyina naffe, tetukyalina kintu kyonna ku nsi eno. Kiki ennyo? Omuntu naafa, naafa nabeera munaku ku nsi, nabeera munaku mu bukufiirwa. Kiki ennyo? N'omulambo ne gubulwako, ekanzu gye baliguteekako omulambo ne gubulwako, agutwala gye balina okuguzika ne bamuteeka ku boda boda. You call that life? You call, which kind of life are you giving us? Are you creating for us, you useless fools? Gwe Byabakamba, obusungu bwe tuyina gwe ne tukukwatako, tukumementula mementula gwe lusajja gwe. Fe tuli bakoowu. Omuntu asobola okutuuka e Uganda, gwe abaana abalala bakula bulungi, naye ffe tukula ensi etuyuzizza yuzizza, ensi ebeera etutaddeko enkovu. Ezo enkovu mugenda ziddewo mmwe, ngate gavumenti yebikola. Otulowoozesa ki gwe Byabakamba? Nakugambye, omuzadde omukazi wanakeera ku makya n'ayimuka, tolina kyogenda tukola ggwe. Nze siri musajja, ndi mukazi atalina kyatya, kubanga I have lost each and everything. Sirina kirala kyakufiirwa okujjako obulamu bwange, ate bwe nina obutono ennyo kati kambukozese. Sirina kirala kyenneetaaga, sirina kirala kyenina wadde kyenneeguya ku nsi eno, kubanga sirina kintu kyonna. Omuntu asobola okugamba okoledde emyaka egyo, emyaka gyendimu gyakufumbirwa, gyakusetolinga mu maka, naye ndi eno ndi kutyeyo. Ngenda kufumbirwa ddi oba ngenda kuzaala ddi abaana? Ngenda kucreatinga batya family nga mu nsi gye nandicreatinzemu family temuliimu kintu kyonna? What do you want us to do again? What? Byabagamba, kiki byemubye tebibamala? Amaziga ge mukabiza Bannayuganda tegabamala? The heart that you have created in us tebibamala? Mbalaba muli mukudduka, muddusa obwana bwammwe, naye kugamba Byabakama, naye munabateeka ku mazzi tujja bakimayo. Mwatuleetera okubuuka agayanja aganene ne tujja ku macountries ge tutalinako muntu yenna. Gumanyi okubeera ku mawanga bwe kiruma, omanyi okubeera mu ggwanga nga toli akumanyi, tolina gwomanyiyo, wabula oli bwoti, olinganga a lost dog, temanyi gyeraga, temanyi kintu kyonna, wabula noyiga buyizi nnimi ezitali zizo. Byabakama, nakugambye omukazi wanaayimuka. Mbalabye bazze ku kitebe kwewandiisa, tebalina kye batidde. Nakugambye bwe tunaayimuka, ggwe kaabe musajja tasobola tukwata ffe. Nakugambye ffe abakyala tulinga nga masitaani, tutwayimbamu n'otusobola. Kyova olaba yake eyatta eyatta omuntu aba mukazi, taba musajja. Aba mukazi, taba musajja. Amaanyi ge tugenda otukupika mu basajja abo, amaanyi ge tugenda okuyimuka nga tutwala kakono wansi, ojja kutya, ojja kutya nga tugambye ekimala kimala. Fe abakyala buli kimu kihappeninga ku ffe, wadde nga omusajja naye anyigirizibwa, naye ate okusinga obuzibu obusinga buba ku ffe abakyala. Kati ekimala kimala. Buli mukyala ali eyo, buli maama ali eyo, buli maziga g'okaabye, buli bulumi bw'ofuna ng'omwana wo akola bwamalaaya, ng'omwana wo ali ku mawanga, ng'omwana wo tomanyi gy'ali essaawa zino, nga bamuziika bamuziika mu ddungu, tolina ky'omanyi, gw'omanyi yagenda kukola ne kakati akyakola. Buli maama ali mu kiyumba ali mu kubonaabona, tewandibonyeebonye singa si gavumenti, tewandifudde singa si gavumenti, tewandibadde bwotyo wooli, wandibadde n'amwana wo, wandibadde ne famire yo singa si gavumenti y'akakono. Enough is enough. It is our time, it is our regime as a woman, as a mother, to stand and revolute against this regime of Kakono, for God and my country.